Okugaba omusaayi mu ssaza lya Beene ery'e Buweekula kuyingidde olunaku Olw’okuna era kujjumbiddwa abazaana n'abaami ba Kabaka. Era omugabi w'omusaayi omukulu abadde omulabirizi wa West Buganda Field emityana Pastor Godfrey Lubwama. Ono asinzidde wano n'asaba abasawo mu ggwanga okwolesa obukugu n'okubeera ab'ekisa baweereze bannayuganda mu ngeri ennungi. Pastor Lubwama yeebazizza nnyo nnyinimu olw'okulabira ewala okutandikawo kaweefube w'okugaba omusaayi okuyamba bannayuganda abali mu bwetaavu. Abantu abafa olw'okulabira omusaayi obutuufu kati bandifudde naye Mukama yeebale kubanga Ssaabasajja bwe yafuna ekirooto n'akigabana n'abantu be bano olwaleero amasaa 15 Omwami wa Kabaka amulamulirako essaza ly'e Buweekula, Luweekula Nantayi Immaculate, ategeezezza nti essaza Buweekula libadde lisanga okusoomoozebwa okw'amaanyi mu bigambo by'omusaayi kyokka kino ekikoleddwa mukakafu nti baakufuna ku buweerero. Balina nnyanja ya musaayi gye bakunona, ffe tulina okuguwaayo. Olwekyo nsaba buli omu atannaba kulowooza kyakaba musaayi. Omwami w'eggombolola ya Ssaabawaali Madudu, Annette Nassanga, ategeezezza nti basanga okusoomoozebwa okutagambika naddala bwe kituuka ku makubo kubanga babulwa ne bwe bayisa abalwadde nga tebannatuuka mu malwaliro. Ku makubo gaffe gonna emmotoka zaffe ezimu ziremereddwa ne basobola ezisobodde okutuuka zikozeeko ku bifo bibiri era we wano bakozeeko wano Kiruuma bagenda kukola n'ekirwani. Sarah Mutegombwa okuva mu Red Cross agamba okunoonyereza kulaga nti mubende ekyalina ekizibu ky'ebbula ly'omusaayi nga bangi balugulamu obulamu olw'ekizibu kino ekirina okunogerwa eddagala. Abantu baffe tebamanyi bwetaavu ensonga lwaki abamu tebajja wano naye bakubira omulanga kizine namba zenjogeddeko oba ogasegase mangu bayinza okuwera abantu 17 abafa buli lunaku olwa kondisyoni zeezo ezibaleetera okugwewaamu omusaayi. Okugaba omusaayi mu ssaza ly'e Buweekula kwatandika ku bbalaza ya ssabbiiti eno nga kuumiddwamu omutwe ekitongole ky'Obwakabaka Kikabaka Foundation, Hassan Kasagga ne Tumusiime Enoch, BBS Terefayina, Ageesigika. Mu nteekateeka y'okutongoza obulimi n'obulunzi.